Right, mbala msizako mjie vale, obula mbuga amba kutia. Mwe vale kupela yu matumideko nyonyonyo. Mbade ndi yao, ngandaba posti yu mchala Rema na Makula, ngayagaliza chinyometi we. Oba chinyometi yani? Chinyometi. Adaba chala mwino mbugamu. Ngayagaliza chinyometi we. Chinyometi we, Evelyn Namulondo. Bwebo nonya Rema. Ononyanga Evelyn Namulondo yeka yabamanyi Rema wali era ye mutaso okubira Rema kati asula makabwe kati oba asula wanoba yabamanyi program ya Rema buli kimu yabakimanyi buli babera Evelyn Namulondo abatali ku stage babera bonna ne Rema na Makula era nga ne ka COVID onasembe yonna Eva badabera ne Evelyn Namulondo badabera ne Rema na Makula waka ono nno munnange amuteddeko obubaka omwebaza n'amwebaza okubeera sister a friend for 9 years down the road ejo jibe emyaka mingi seba omuntu nga kyaliwo kitegeeza kuva 2011 up to date ebyama bya Rema byonna Evelyn kati ababimanyi ebisinga obungi abamanyi ani gwe bakula ani gwe bakola kino ani yabanyiza yakaga era amushuwa ya sono kera kumacha na kugamba tino nechaja Rema ewa kenzo shari wa stage 2 ya nizo kubaka ya chimani ya so kubula ulishime chikina mase waka ogulama kutufu Rema mwa Rema because they are very good friends so kwa ato Rema yeba tiza chinyo metiwe Evelyn Namulondo olo kupeida omuwaru mbroji Evelyn azanyina muba Ebonies yazanya nyo ne gai bamuita Moses Kalule basi wokutu kupata nalinga wa mkwano nyo edaka kawala kalabika mdunzi ye akawala ka Evelyn Namulondo ebintu kwebiri kali awo kali beautiful te kaina buzibu kamera ne kazanya mizanyo jako mpula mpula kamu kubola bulabiko bulunji mu mizanyo industry awo nalala ku Ebonies kamani okulimba kubika amani happy birthday Evelyn Namulondo na yene wawo 40 ya taina chaiza kubuli ya chikodanga na kurema che mumanyiko ila mbuzane katirema che chidibu choka emandeka adamu kuseka kusisi anyway Evelyn happy birthday na ukuve wange you such a good friend nina wali mkwano wange mwana tu ngovude kubia ndo lichari wa reme nyo nina nge mkwano wange mubiaburi jo just mubiaburi jo mkwano wange Evelyn Namulondo so nange kuagaliza happy birthday mboze last year nuralero birthday ya mutabani waiga nziga sebili mstore emu birthday ya mutabani waiga firstborn omusika youngest CEO aina TV mugwanga uzanya nensi ye youngest CEO wa TV miuganda wano mkuru oyo Andrew Jengo ye CEO wa TV ya ABS youngest most famous pastor mugwanga kumyaka je ye pastor ina church yenkana nga bugiraba ye waiga ye pastor asinga erinya wa pastor abato owo kitegeera ku myaka gye so omukulu Andrew ye Jengo sente weziri aina ku sente kubanga ebyogaga birina we biri azabisikira era ekintu naba nga kikwasaganya aina abantu baji basumba ya biraga ntabize emyaka 23 na yendo zaleka weza nga 24 sa 23 joka omukyalo omukulu oyo Andrew Jengo pastor wali ku RCCK celebrating omwaka gwe ogwabiri mwesatu munange nga full pastor nga si junior pastor nga luli celebrating emyaka 23 nga CEO wa TV celebrating emyaka 23 nga ye top director asalawo buli ekifa ku church ya RCCK sako ne TV ya ABS television omukulu oyo pastor Andrew Jengo so kale byebyo tubaagaliza birthdays ennungi mwenda Andrew Jengo bombi babanyo no personal basis bombi on personal basis ne Evelyn Namulondo so ya bombi na linkose ko nabo era mbadde chakula ko nabibanga ya checho